Mother, this is your mom, Helen. Jonah, Leticia. Mama wa muntu mulabi. Abeya wat. Tei basajja mulabi. Ine nyambala yenyuma mu Uganda. Oba webise wenna. Nga oli kiriya. Nikoye. Siri muyembe nti oba ngenda kwengera olimba. Siri papali nti owalolana. Siri muyembe nti oba ngenda kwengera olimba. Siri papali. Siri papali nti owalolana.